Minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba yayingidde mu nsonga z'ebibanja ku ttaka ly'e Bukalaaza mu towncouncil y'e Kasanje mu disitulikiti y'e Wakiso. Abatuuze bwe baali beemulugunya ku kkampuni ya Prime Estates okusenda ebibanja byabwe bwe yali eyisaamu amakubo nga tebasoose kukkiriziganya nabo. Olina kuyisaamu amakubo. Kati amakubo bwe twatandika gayisaamu, abantu ne batandika konfulikitinga naffe. Minisita n'ayingira mu nateerako akakiiko kasobola kutawaganya. Minisita z'e Kasanje n'akwasa abatuuze ebyapa ebibaweereddwa kkampuni ya Prime Estates oluvannyuma lw'okutuuka ku nzikiriziganya nga bye bakwasirizza ku kitebe kya towncouncil y'e Kasanje. Kino kikoleddwa okumalawo enkayana ku ttaka lya Prime Estates n'abatuuze abasooka okusika omugwa nga baagala obwenkanya. Baagenda mwebaza okuba nga yakkiriza yingira mu nteeseganya n'abatuuze, naye n'abatuuze mwebaza okuba nga bakkiriziganya kuteesa ne mukululuta. Tuwuliddemu wakyaliwo oba oli awo abamu ebyapa tebinnafulumizibwa, abamu tebannateeseganya naye era musabi abawe obudde. Ensinkano yeetabiddwamu ab'ebibanja ne nannyini ttaka lino Lutagambwa Sebastian era ne bakakasa nti bakkaanya nannyini ttaka okusala ku bibanja byabwe abawe ebyapa. Nannyini ttaka ayanjulidde minisita ebyapa 30 mu buliwo ekisanyusiza minisita era abantu babiri okuli ne ssentebe wa LC eyokubiri Kasanje Nicholas Masaba baweereddwa ebyapa nga bibakwasiddwa minisita. Minisita Nabakooba asanyukidde ekyabatuuze okutegeera amazima n'okulaba nti enteeseganya ezaakuliwa bakungu mu byettaka zivuddemu ebibala. Kungi ng'abantu beemulugunya ne nteekawo ttiimu eyakulirwa Beka Divine Assistant Commissioner and Registration n'abamu ku bafisazi ba minisita okujja wano okuyingira mu nsonga okuzinoonyerezaako naye n'okubeera nga batabaganya sayidi zombi. Asabye Lutagambwa okwongera okukolagana n'ab'ebibanja abasigaddeyo nabo bakolera ebyapa. Teera waliwo n'abatuuze abasoba 200 eyali yakola nabo endagaano z'okwegula era nabo akkaanyizza okubwongera ebbanga okusinziira ku bbanga lye baali bateesezzaako. Yeebazisa Lutagambwa olw'okukola obulungi ne woofiisi ye wamu n'abatuuze nga kino kibayambye ensonga okugwa mirembe. Nannyini ttaka asanyukidde ebituukiddwako oluvannyuma lw'ebbanga nga basika omuguwa. Amateeka gavuga w'ekibanja n'ow'ettaka ne rights zaabwe ze balina ku ttaka mu kibanja kyabwe n'ow'ettaka n'amanya amateeka engeri yalina kukwatagana n'ow'ettaka. Kati ekyo buli omu bw'amanya obuvunaanyizibwa bwe kituyamba. Neebaza nnyo Pulezidenti w'eggwanga okubeera nti yalonda minisita atufuddeko nga ffe ng'abantu. Joseph Chinobe yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.